TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nkwaniriza nnyo omulabi wa fake. Nkwebaza ebyo byonna byotusizzaako engalo. Kiriza neera tuguse n'omulamwa gwaffe abaana tubakuume tutya mu luwummula. Amannya gange Mustafa Muyingo omwanjuzi, nga sirinzekka ku nsonga efaanagana bw'etyo. Abaana bazze waka bakomyewo, basomesa baakozeeko kye baakoze, baatendese, baataddemu okusinziira ku eyo gye wasalawo omwana waagenda asome. Bye yakuŋŋaanyiza yabikuŋŋaanyiza, kiri gy'oli okubeera nga okuuma bye baamutaddemu. Ndi ne Hajjati Janati Kayondo, omusomesa ate nga muzadde. Agenda kutusomesa, agenda kutubuulira butya bwe tuba tukuuma abaana baffe, oboolyawo tuleme kufiirwa bye twainvestinzeemu kuba gye baabadde ku ssomero nkakasa bulungi. Eitha yakomyewo nga ne lipoota bagimuwadde, oba yakomyewo ng'agifunye. Kyoza olina byebasasulidde okubeera ng'omwana oyo akuŋŋaanya. Bwe yakomyewo ewaka olina kumukwata otya? Olina kumulera otya abeere nga bye wainvestinze abikuumye? Hajjati, tusanyusa okulaba era eggwanga nkakasa omulabi wa Salaam TV ateredde w'ateredde n'abaana nno weebali baagala okusoma bayonke bawulire ebigambo byo inshaallah. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala yatujja ku lw'okubiri olwa wiiki ewedde n'atutuusa ku luno olwa wiiki eno, era tumwebaza ebirungi bye tufuniddemu n'ebitunyigiriza. Tugamba nti alhamdulillah, Mungu byonna bibyo era bijja lwa nsonga. Njagala kutandika n'okwozaayoza ababadde n'ebirungi, kantandike n'abafiiriddwa. Njagala okusaasira mutabani wange Kasim Kayinja ne famire okuviirwako omukadde maama. Nsaba Mungu amusaasira, amusonyiwe, ate naawe akugumye, akuwa amaanyi, asooseyo busoosi. Mubyo obadde omugulira eddagala naye kati mugenda kukuŋŋaanya dduwa zaagenda okuba nga zaalya nakola mirimu ku lulwe biidhini Rahmani. N'abala bonna bafiiriddwa baabwe mbatwalidde wamu okubasaasira embeera eyo gye bayiseemu. Era mu kaseera ke kamu nga mmaze okusaasira bafunye obuzibu bwonna mu mbeera zonna, ne mbakwasa Mungu yanyiga ebiwundu. Tewali kyakola nga kiguddewo bugwi, kife bye kigwako naye Allah subhanahu wataala tekimugwako, kiba mu nteekateeka ze. Njagala okuyozaayoza abafunye ebirungi mu nnaku zino. Alhamdulillah, omwana ttu otegedde, ndi musanyufu gy'oli. Alhamdulillah, nsaba Mungu akuteeremu obulungi era ensonga etambule bulungi mu mbeera zonna. Ndi musanyufu nti mukadde yabeerako awo, maama waffe nga naye musanyufu, omwana waffe yafuna diguli Nansingi, na byonna bye twayiseemu mu wiiki eyo eyise. Alhamdulillahi rabbil alamin, nsaba Mungu ateekemu baraka. Amin, amin. Era ntwala omukisa guno okugumya abayizi enkya bagenda mu kibuuzo ekya IPLE, ne mbagamba nti munywere mugume masajja na makazi. Koza IPLE Islamic Primary Leaving Examination etandika nkya leero wadde briefing. Abayizi bafaawo okujja kayiza, ndi mukakafu nti temujja kutulyamu lukwe, ndi mukakafu nti temujja kupresentinga kikika wansi w'ekyo kyetubadde tukolerera. Naye walala wonna abaana abadde bakola ebibuuzo ebyo AK Islamic Primary School nabala bonna amasomero gyadde bakolera ebibuuzo bino, mulina edduwa yange era nsaba Mungu abagumye mu kibuuzo, muwandike si bipya bye bya bulijjo. Alhamdulillah, ng'ekyo kiwedde, twebaza Allah eyabazizza, yasubizizza okubazeeka. Ab'amasomero mwebale nnyo, mwebalire ddala bannannyini masomero, abakulu b'amasomero, abasomesa nammwe n'abalina omulimu gwe mukola ku masomero ku baana baffe. Olumu bambi abatulongooseza tubeerabira, abafumba ekyokulya kyaffe tubeerabira.
Ne muri bantu bakulu nnyo singa musalawo ne mutafumba muyinza okulaba obunkenke obusobola okubeera ku ssomero oba musalawo ne mutayonja. Tubeebaza waaliwo abatabeebaza waakiri mutwale ekyange nti tubeebaza era tubeebaziza tusaba mugende mu maaso n'omulimu ogwo era mugukole bulungi alhamdulillah. Nga mmaliriza neebaza abazadde omulimu gwe bakoze ettaamu eno okubeera nga baana batutte ku ssomero ate ab'amasomero ne babasasula fiizi. Kubanga fiizi ezo ze zibeezaawo abaana abo nga bali ku ssomero. Emmotoka etaliimu mafuta tetambula. Fiizi ezo ge mafuta agatambuza omulimu ogubeera ku ssomero. Noolwekyo abazadde abakoze omulimu gw'okuteeka amafuta mu mmotoka mwebale nnyo mwebalire ddala. Eriwo n'abo abazadde abadde batalina bafunye bibataataaganyizza ne batasobola kutuukiriza bweyamu bulungi. Mbasaba basuubiza nti mujja kuba muleese ssente mu luwummula nazo muzitwaleyo kubanga eriyo ebintu ebitaakolebwa ebitagguka kubanga wali tonnaleeta ssente. Lwaki ebintu ebyo bya makulu bya mugaso nti olwaleero oyinza obutamanya buzibu bwabyo. Abantu olwaleero bakaaba nti baweeredde abaana naye tebalina mirimu. Oboolyawo abaana tebalina baraka nga basomera mu kubeera nga bagenda balekayo ensimbi, baleka abantu bakaaba, baleka abantu si basanyufu. Noolwekyo omuzadde nkusaba omanye nti neyamaana buvunaanyizibwa bw'obanga wakkiriza okutwala omwana ku ssomero. Teriiko nti oluwummula luwedde kati awo kankubiraawo. Teriiko nti omwana nja mujjayo mukyuse mutwale ewalala bampeeyo bbasale. Osigaza obuvunaanyizibwa oba ali mu S1 oba ali mu P3 oba ali mu P5 oba wakyamusa kyonna kibiina kyalimu. Nga mmaze okuba tegeeza ensonga ey'obuvunaanyizibwa obutereevu bwe mumanyi obwammwe omutwe gwe batugambye okwogerako olwaleero gwe tuzze nagwo tukuumye tutya abaana baffe mu luwummula. Eyo nsonga nkulu nnyo eri ffe abazadde, eri abaana baffe bennyini, eri ne community yonna okutwalira awamu. Mu luwummula nja kutandikira ku baana bwe batuuka awaka bye baba basanzeewo nga bakadde waka. Omuzadde onoonya omwana naye tomanyi oba ebintu wakomyewo nabyo byonna bye wamu oba tabizizza. Waliwo ebitadda, waliwo ebidda. Naye gwe omuzadde bw'onooleka omwana wo nti tofaayo oba ebintu bikomyewo oba tebikomyewo, omulaga nti oyina ssente mu kukuza mu training omwana ojja kuba omukozeza bubi. Era ne bw'anaatuuka ku mulimu ng'omaze omusomesa tajja kumanya kukwata bintu bya mukama we bulungi kubanga ajja kuba tamanyi accountability. Nkola ntya? Bampa obuvunaanyizibwa, mbutuukiriza ntya? Bwe nkuwa ebintu n'ogenda nabyo ku ssomero nkusuubira obbizza ebyo ebikomawo. Essapatu tefa, ebbaafu tefa oba akadomola oba ebbaketi, engatto tezifa. Kale bwe ziba tezikyakutuuka zikomye oba kuwa endala. Abazadde mbasaba ensonga mugitunulemu nnyo ku baana bammwe, ebintu bye mwabawa babikomezaawo oba tebabikomezaawo. Omutima gw'okwonoona n'okudiibuuda guleme kubeera nga gubakuliramu. Era olumu tutawaana ensimbi ne ziba nzibu kubanga abaana baakuliramu okudiibuuda. Noolwekyo abazadde mbasaba eyo nsonga nkulu yaffe. Abaana okuba n'obuvunaanyizibwa. Ebintu ebyo bye yazze nabyo njagala nkitwalire ddala nkituuse eka. Era abaana bakomyewo. Ewaffe nze gye nakulira baalimanga omusiri gwa lumonde ogw'abasomi abaana jja mu luwummula. Era waabeerangayo ne muwogo owaffe abaana jjaokudda okuwummula. Tusanga guli redde fe okugukozesa abava ku ssomero. Ng'ettooke mujjaddeyo ate gayinza obutabamala olw'okuba mufuuse bangi. So mukukyusakyusa ku mmere nga emmere eri endala naye ebeerawo. Kaakati wano omuzadde ayinza okuba nga yategese akawunga n'omuceere oba n'ekijanjaalo naye olunaku wiiki eyo nga twakaddamu tuliiseliiseeko bulungi obusobozi buba weebuli. Olw'ensonga nti gye tuba tuvudde kulya kawunga. Kale byonna bye tulidde mu busobozi bwaffe gye watutwala. Bwe tumala okulyako obulungi tetuzze mu rutiini y'endala alhamdulillah. Naye era olw'okuba omwana ono mugambye tadiibuuda na bintu byewamuwa n'awako okudiibuuda ekigambo ky'Oluwarabu nkyerabidde israfu. Omwana obutadiibuuda bintu waka ne bafumba emmere gye bataalye
Nibagirekawo. Nibagirekawo. Nze sijja kulya, nze sijja kulya, nze sijja kulya, naye bagifumbye. Kyekyali badde kisaana bafumbe entono abataagala kulya boogere mangu nti ffe tujja kulya. Baleme kubateerako mmere kusigalawo. Tunuulira ebintu byaffe nga ebyokukozesa awaka, sukaali. Abavubuka abo naddala abalenzi batabula sukaali na nga subhanallah batamulwaze. Nateekamu ejjiiko nga nnya oba ttaano. Mu kyayi. Oba mugungi nga sukaali eyo nga mungi nnyo. Naddala famire ezitatabulira mu biniika mulundi gumu. Newankubadde nga waliwo ezitabulira mu biniika omulundi gumu. Nibatabula kyayi nga sukaali omutabulira omulundi gumu. Bwasigalamu kyayi naye abantu abeerawo waka babeera babamanyi kale bwasigalamu anaabeerawo banamubugumyako omuntu anaddamu n'amunywako kamethadi kalungi akaja ako kamethadi kazibuzibu kubanga baba kugeredde oba tanoze oba anoze yoyo naye kati kano akookwa supermarket okwetoolerako ate olumu kabeera over abused. So abaana mbasaba sukaali omungi si mulungi gye muli nakyo ng'oggyeko ekyokubeera nti tukekkereza naye sukaali omungi. Abazadde mbasaba muluwumula, abaana bano tuyituule nabo ng'oluwumula lwakatandika, tubabuulire ebisuubirwa muluwumula muno. Muluwumula muno embeera yaffe tebadde nnungiko naye tujja kugezaako nga bwe tusobola tusobole okuwangaala obulungi. Nga omwana yakadde omubriefinga omuzadde omubuulire ebigenda okutambula, so si mwana kufuna byekango surprises. Agenda okulaba temulidde kyamisana. Fudde bannange waffe kabadde kawunga naye ng'okalya. Mubudde. Abasomesa ekyo kyo bakiyina. Saawa musanvu lunch. Essaawa z'ekyeggulo za kyaggulo. 12 awo. Kakati abazadde olumu temubuulira baana bano. Olw'okuba ajja nga alina pulogulaamu y'okulya gy'amanyidde. Kati agenda okutuuka wano lunch nga y'essaawa 10. Allah. Yanywedde ku kyayi awo. Emyaka omukaaga kyalwa afuna ulcer. Kivuga nga tulina ebizibu by'abaana okubeera nga balwala nnyo. Olumu bagabisindika mu masomero n'ebirala biva waffeka. Omwana emmere etegeerekeke lweriibwa era kiyambe n'okukendeeza obumpwanki mpwaki. Bwe tumala tulya ekyemisana ssaawa, tumala okusala dhuhuri ssaawa 7:15, 7:15 tuba tunjula emmere yaffe. Naye emmere bagifumbye ssaawa 4. Rutini yaffe ebeera awaka ntuzuukuka ku makya tiye tusoma Quran. Tuyinza okuba nga twongerayo mu maaso oba nga tukola muraaja nga famire mu tuzuukuka ne tusaala ne tusoma Quran. Ndaba tubuuse kubanga twogedde ne tugamba nti omuzadde asooka akyekinge emwana ono namuwa sapatu namuwa baketi namuwa akadomola abikomezaawo kati ate awo olina kyogedde awo kyendaba ekyayo nti rutiini awaka ewammwe mu makaago biki ebikolebwa bwe tuzuukuka ku makya ki kyetumanyi nti wano kuzuukuka kuliko eswala bwe tumala eswala tusoma Qurani tukola adhikaari ne tusoma Qurani Qurani bweggwa waliwo emirimu egiteekwa okuba nga gikolebwa nga TV tenagendako nga tetunaba kugenda ku TV wateekwa okubaawo emirimu egikolebwa awaka niwe tuba tubadde n'omuntu abantu abatuyambako bazadde mbasaba abaana baffe tubawe emirimu tubajja kutuuka abakozesa olwaleero ekimu ku bizibu bye balina nti abaana be tubawa tebasobola kukola mirimu kubanga twabakuza tebakola. Omwana okukola emirimu si musango era okukola emirimu tekumutta. Nsaba mu rutiini yaffe buli mwana abe n'omulimu gw'alina okukola awaka buli lunaku nga tannagenda ku TV nga tannaba kuddayo mu kisenge kwebaka. Waliwo asiimula ennyumba, waliwo ayoza ebintu kisinzira ku bungi bw'abaana abali awaka, waliwo ajja okwoza engoye, waliwo ajja okuzigolola, waliwo ajja okwera oluggya, waliwo ajja okulongoosa ebinaabiro. Oyinza okwogererawo mu kufumba nti n'omulenzi Musa naye afumbe. Ate obadde ogamba nti ngamba ki? Omulenzi talya mmere. Ne Musa abeere ewaka olw'okuba yakomyewo okuwummula naye afumbe mmere. Omulenzi talya mmere. Allahu akbar walillahi alhamdulillah. Awo we tukoledde ensobi ezisinga obungi. Omwana omulenzi ayoza ebintu. Omwana omulenzi awaata emmere n'agifumba. Omwana omulenzi ayoza engoye ne zitukula. Omwana omulenzi afumba kyayi.
Wali wapako. Omwana omulenzi nalina omu ku batabani bange ng'alina obuzibu bw'okkuma essigiri nenga nti yajja okufumba nga kyayi ku makya tulinayo twamulindira essaawa namba n'ekitundu naye ng'essigiri yagaanye okukwata so ekyo nakyo akirina nga experience ye nakuma essigiri n'egaana okukwata era ajja kinyumya bwaliba ali mu bulamu nga temumwetaagisa kukuma ssigiri ekyo kirala naye nze ewange essigiri agikumi era andeetera ekyayi munywe nga yamuteeseteese mutabani wange kiba kitegeeza ki mutabani wange tagenda kusula njala olw'okuba omukyala we taliiwo mutabani wange tagenda kubeera mu nnyumba nkyafu olw'okuba mukyala we taliiwo oba mukyala we mulwadde oba mukyala we yagenza okuzaala era tagenda kubeera wazibu nga tebatasobola kuyambako mukyala we kubanga obusiraamu bumunnyonnyola obuvunaanyizibwa ne taata we bw'aba anyambako abiraba kaakati bannange omwana omulenzi ebyo ateekwa okubikola naye abiyige bw'anaamala okubiyiga omanyi womanyi ekintu buba nga embeera tekusobozesa kikola ng'olina obusobozi obwo obutakikola tewali mutawaana naye obuzibu kwe kubeera nga kyolina okukola nga te tokimanyi nzijukira abaana be baatugambanga nti yafumbye ebyennyanja nga tabyozezza temubimanyi naye mabegako awo twabeerera abalenzi nga tebakola ebyo yagenda nagula ebyennyanja nga abyagala nnyo akati ebyennyanja nga abireeta ti amanyi kyakkola ngaabiteekamu tabyozezza ate naye naabeera ku tivi nagiraba netandika omulaba agenda okubijjako nga bisiridde ate nga tiyabyozezza okubiryako nga bikaawa kyekyo kituukawo kubanga tamanyi talaba nga webakola ebyennyanja birabira misowaani nga biyidde ababireesetamanyi ngeri yakuteekateeka n'olwekyo abaana abalenzi bazadde abo abalenzi abo mu maka ago si basajja abo baana bo balenzi omusajja mu maka ago abeeramu omuntu omu ye mwami wo abasigadde baana era abaana olw'okuba tubateekateeka tubakozesa emirimu gyonna tegeeza mu rutiini z'ewange nze abaana sirina akaatafuka miranga abuuza oba mulenzi oba muwala kuba mwana kati ate oyo omwana ejja n'eri wansi wange wabigere ebyange ate wakitafuka miranga abuuza lwaki njagala lwaki musuubira okusukkulumya abantu abalala nga nze alina nejja naye tansukkulumiza abazadde tukaabira ensi eno mu kutawanya kwe tutawaanya naye obuzibu bwonna buva waka waffe abaana tubakuzizza bututya twogera biki nabo tuba biki tubawa biriwo ebirala n'olwekyo mu rutiini eyo kadde nkalaba katambula abaana buli omu alina omulimu gwateeka okukola awaka abaana oba osazeewo nti bagenda kusoma korani mu luwumu lwabalusekajja waka balina bagenda ne basoma ne bakomawo kitegeerekeke ebyokulya miiruzi zaabwe ziteekwa okuba nga zitegeereka nga bwe nagambye sigaye nti byakulya bya bbeeyi nnyo oba tugenda kunywa buugi ku ssaawa nnya tumanye nti obuugi tubunywa ssaawa nnya era nalina okubukolako ateeketeeke ebyenda nti ku ssaawa nnya lwengenda okukuwa ebyokulya tuteeketeeke nti ku munaana ffe we tuliira lanci tumanye nituddamu okulya ssaawa bbiri nga tumaze isha kati eyo rutiini etuyambako okweteekateeka buli kintu ekitaliimu kweteekateeka kifuuka kizibu kiremesa abantu okumanya entambula yaakyo so kati nga tumaze rutiini ez'okwoza abaana tebooza abazadde mulaba abaana bammwe abalenzi tebeebikka ssuuka beebikka bulangiti zokka naagituuyaniramu neewunya n'otuka mu kisenge kyabwe nga kiringa ekyembuzi abazadde ssuuka muzigula batuuka eriyi mu masomero kye babakola essuuka yeebikkaemu kati bwatuuka mujja kugibuuza lwaki tatatewuli tebuliiko ssuuka kati ene essuuka yeene emu nnamba ajalako bw'ati kati bwamala n'agikola bw'ati n'ateeka ku bulangiti ekiro bwe butuuka bw'aba ayagadde n'ajanjuluza bw'ati wansi neyeebikka bulangiti njereere bw'atyo bw'atyo bulangiti muzeetegereze nzibu nnyo era ziwunya ebitagambika abaana ebintu ebyo bava nabyo ku ssomero babyanikeko bifunemu freshness kuba ku ssomero tebabyanika
ni wankwati ba inzo kubanga wainu mkisongu somuru mbianika ni ugongo wabatubategeza kukole echo echo nga tuchimaze njo gende kusoma kukole emirimu njo gende kusoma Quran kusome sarane dini toyo inago omulekera bali kusomero somero liba somesa aa kufuna inzo watemuku vako kalo beso somero liba someseza jicheki nge jienkana waje bafunye esomero lira sazi siza basara igamba gundi yabaya zina tusale gundi atusaze Yesu ale yolwatu kuleme kubera anti tulooza anti bali mu awaje tinkaka soba ogeza ku kunonya dala gente jinatadde kufuna njagala chebang chensa sulira checho chemfuna value for money yes ne hajati janati kayondo omusomesa ate omuzadde atuli kumulamwa ogugamba nti abaana tubakume tutya mu luwummula luno lwe twayingiddemu hajati ensonga azirambuludde twatandikidde mu nsonga ng'atugamba nti abaana mubabuuzi bemwabawanga bagenda ku somero ddala we babirina we twatandikidde awo kiyatandise nakyo aga nti omwana mubuuze byennakuwa biriwa ekyokubiri kyagaziyemu era kyetukyalimu kyenjagala mutwalire mu kuwummula agambye nti setting routine mwana tula nabo obagambye nti bannange programu egenda kutambula bweti bwe kubanga kugamba atuwadde examples nti tukera ku makya ne tusala subuhi ne tusoma adhikari breakfast yetu tugenda jijanga obudde bwe buti oba buji tusetting obudde chaise routine nti byonna ibere clear bano bagenda kugenda wasome dini oba seeka agenda kujanga obudde bwe buti owasinze nno okunsanyusa hajati agenze na agamba nti abaana waka tososolosola munti jina emirimu gy'abaana balenzi jina emirimu gy'abaana bawala era abadde nnyo kujenda yange naga nti omwana omulenzi bwe mbanga ye maama yejjana lwaki tuteeka mavivi wansi nambuuza ddala owo bwoto bwomuteeseteese era bwomulera ngenda genda mpumulemu hajati kamutwali amyo ku lwendo lw'amazzi tukomewo biidhinillahi taala ayongera okutunyonnyola butya bwe tulina okukuuma abaana bwe tulina okulabiramu abaana baffe mu holide insha allah tovaawo eno ye Salam TV. YPA Goats Farming Project bakuguliddewo olujolo okugaggawala okuyita mu kulunda embuzi. Balina embuzi ez'olulyo nga zikula mu myezi mukaaga n'ofuna amagoba. Bakusomesa n'ofuna amagezi ag'ekikugu ku kutandikawo faamu y'embuzi n'ennunda ey'omulembe. Kwogata endiisa n'enzijanjaba. Balina ensigo z'omuddo omulungi ogukuza embuzi amangu. Gwe alina ekirooto ky'okulunda embuzi, jangu mu YPA tukutaase okufiirwa. Tusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa e Rubaga okuliraana n'enkulungo ya Kabaka ku kizimbe kya YPA Building oba e Nansana Naluvu. Tukubire call ku noti musanvu noti satu noti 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 asatu munya oba noti musanvu musanvu nya bisatu kumi na satu bitana atano mwemu ye YPA Goats Farming Project. YPA For our teams, ignite your color with Plascon, proud partner of Uganda Sports. Color your world.
ne Professor Chicken Sania Ewandegeya tutunde enkoko enkoko ewooma koko namba bifi 10 temuli buto koko nyonjo oyina emikolo birthday party kukyalira baana ku masomero oba oyina gweyagala okusurprise tukolera olusaniya olujjudde enkoko chips basmati pilau chapati eziwooma kachumbali wamu n'ebyokunywa okuva ku 2-3-5 n'okugenda waggulu tusangibwa Wandegeya era nga tujikutuusaako mu budde gwatwetaaze kuva ku namba zaffe zino wammanga yenze profesa eyasomesa bali bonna. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts, in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan? Is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Singa manya ogegamu gwene family ogokosa okwetangira no mubi asinga bazoganya buli kiyo. Kugana makufulu genina. Nema kujaya ngengo mubi ya itira wa. Yeah. Sayi, kwenye familia musima mzunga mtuwele, kumbi muli mwezi. Na iwa wano mubi umutawana, umutana kweta angira. Malaria mubi, tomu kiliza kunyaga, wamuna abaga luavo. Mutangire ngosula mkatimba kensiri. Abachala abembuto, mugenenga mu antenatal care. Era mufune dagali ya fansida. Libayambe naba naba mwabata nazariwa. Okweta angira umusuja guno kwa malaria. This message is brought to you by Eno, ye Salam TV. Ayo niyo okuva erigeriyo nkwebaza okubeera ngo kyekumidde ku lutimbo lw'emirembe. Tuli ku programu ya fake ebyokusoma oba ebyensoma era ng'omulamwa biibinira gwe tuyina gwe tuzze nagwo tugamba nti abaana tubakuumi tutya mu luwummula. Omwana w'oyo ye investment yo Allah subhanahu wa ta'ala jagenda okubuuzaako eto etandikirwako kuli omu oyina omwana oyo omwana oyo n'omutunuulira amaaso agenkaliriza ndi Hajjati Janati Kayondo omusomesa ate era omuzadde. Tutambudde okuva gye twatandikidde twolabye Hajjati okusinza byatugambye atugambye nti omwana sooka omuteekemu obuvunaanyizibwa okubeera accountable ebintu biwamuwa ng'agenze ku ssomero bwe yakomyewo bwabirina kyatandisa nakyo. Ekyokubiri we tusinza okugaziwa era nga we tukyali setting a routine nti okuva ku makya paka we buwungeerera TV ewaka okugira ba it's fine naye agitandisa essaawa mmeka. Hajjati awe tubadde atugambye okweddala ku subuhi omwana mugambye nti namala okusala subuhi tugenda kola kino tugenda kola kino tugenda kola kino breakfast ya saa wezti ekyenda kigenda kiba kya saa wezti ono yafumba oligundi yagenda ufumba kino ebyayise routine. Hajjati nsaba tutandikira awo wenyini tugende maaso nga tulaba routine gyokyagaziya okubanga oyongerako oba tugenda kusobola. Alhamdulillah muzadde munnanga ali eyo ngwero mwanjuzi bwayogeddo era nga tutula okwogera bulijjo omwana kye kirabo ekisinga okubeera ekyamaanyi kyolina kyekyebbeeyi kisinga omulimu gw'olina kisinga emotoka gy'olina kisinga ennyumba gy'olina kisinga gold gw'olina byonna ebyobugagga by'olina newe oba olina kifo kya bukulembeze nga gwe pulezidenti nga gwe minisita nga gwe sipiika wa paalamenti kyonna kyoyinza okulowoozaako omwana kyabbeeyi ekisinga nnyo kati mu kusinga ebyo byonna ekimu ku byensaba ng'omuzadde ali waka funaye nakukendeeza rutiini yo gy'obadde okolerako obadde ofuluma ewaka 12 n'oyingira 4 bw'oba okyagenda 12 ate eno wansi sala obudde abaana obalabe ku budde obw'enjawulo tulekera baana b'oddembe kubeera waka kukola bye baagala eyo
nsaba abaana nkuba obudde ogenda kwogerezeganya nabo obategeere nabo bakutegeere ebbanga baali banaamala nga tebakutegeera by'onookola byonna ojja kuyongezeza nzadde kwali eyo nkusaba mutegeera abaana bo bwebikulu abaana bo balya batya era emmere y'omulyomu okugifuna n'agenda mu kisenge n'agenda ku lubalaza n'agenda mu kiyungu eyo enkola si nnungi kubanga ojja kulema okutegeera abaana abo bwe munaabeera ku lujjuliro ojja kulaba aswankula ojja kulaba gwe baawadde emmere nga ntono era ojja kutegeera mwana wo okyawomerwa ennyo emmere mwana wo okyawomerwa akawunga n'ebijanjaalo ani awomerwa omuceere n'ennyama ani awomerwa fiishi ani awomerwa ettooke gwe ng'omuzadde ndi mukakafu nti gwe nange kitusanyusa nga tulabye ng'abaana baffe bawomeddwa kyetwabateekeddeteekedde n'olwekyo mwetya embeera abaana bawa obudde obategeere mu byendya balya bata ojja kumanya omwana atayagala mata omanye atayagala buugi omanye byatayagala ne byayagala ekyo tekijja kukubeerera kyangu okugyako nga obawaddemu akadde tekijja kukubeerera kyangu okugyako nga omwana oyo omuyambye n'omuwa obudde n'omutegeera omwana oyo omuyambye n'onyumya naye n'oyogera naye n'ayongera okubiaebakubaezibaddemusomero ekyo nakyo kikulu nebakubuulira somero webadde badde balya badde basoma buki obwabadde mu ddoomu era ojja okutegeerera essomero lino ng'ovudde wano abasomesa bwe balabira ssomero ki tugamba hajjati tulina okutwala obudde tuinteractinge n'abaana baffe tujjewo ekyokugamba nti nsasula fiizi abasomesa mbasasula nze fiizi nazimazeeyo tukigatta ku byakulembedde twagee ekisooka tubeere nga tubateekamu obuvunaanyizibwa omwana wamusindika ku ssomero ng'alina kino na kino na kino yakomyewo abiina ekyokubiri omanyi nze ali mu kiraasi asooka wano hajja ti oyogedde ku kuseetinga rutiini okuseetinga rutiini tulabyemu okuva ku makya paka gye buwungeerera tukola ki kino tukikola budde ki abasoma kulaani kulaani esoma budde ki baba nga banaagenda okusoma mpulidde ensonga gy'oyingiddemu okuinteractingamu tukiyingize mu interaction nti omwana wo otuuleko naye akubuulire gy'otabaddeyo ku ssomero niki ebibaddeyo waliwo omusomesa amukyojja omwana wa myaka 16-15 ayina omusomesa ayinza okuba nga alina byamugambagamba olaba maama wo oba taata woofuna omukisa okubeera ng'okijja bakita from the horse's mouth omwana akugaye nti omusomesa gundi nno alina byaŋŋamba naye mami bine ebyo byonna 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 hajati okusinza kukyaliko kati interaction wayingiriza okulyako nabo hajati agamba nti bw'obanga okeera 12 make nga sure nti at least 12 ezakawunga zikusanga waka obeereko n'abaana bo osobole okubeera nga obajjamu ebinaakuwa way forward omwana wange niwatuufu gye namussa oba nedda obanga bwebanga issue esobola okusolovingibwa ogende ku ssomero oyogeremuko nabo ajja ti ndi mu kiraasi nnyo era nkakasa bulungi nti ndi ku track ndabanga oli muyizi alhamdulillahi rabbil alamin kakati abaana abo twogeddeku ebyo byokulya nabo bazadde mufune obudde tula wansi olyeko n'omwana w'emmere muzadde omwana oyo bulirwa alina byajja okulaba abiyige nti muzadde wange bwati bwakola ogenza oyogera ku kyolujjuliro ne lukyaliyo ye dining eyoalina dining eyo dining table fenna tusavingira wamu wali olabe alina table manners oyo olaba atalina table manners ani awomerwa ekyennyanja ani awomerwa fruits agaza mmere nedda zijja kulya fruits kyokka omulabe era obuuze lwaki otandika okubeera nga weebuuza lwaki akola ekyo nga nandimusuubidde kukola ki naye ebbanga lyonoomala ng'omwana ntomuwadde mukisa omuwemere n'agenda mukisenge tomanyi oba agiridde oba tomanyi byataddemu ayinza n'okuba nga ataddemu ebitali bituufu ajja tinnonzaawo ate kyendabye
kinzo okubera mate omugaso omulala ogwa bazadde okendeza obukambwe buterevu kubanga waliwo taata ayingire waka abaana onagireke baba nadduka nayo nabange nyumba etaliimu nabaana okuliira kawa wamu kubanga taata ayingidde n'olwekyo abazadde akadde kabaana sikaakulya mmere yokka naye n'okunyumyako nabo kuba ne ripooti bw'eneetuuka tulina oginyumyako ensonga nze lwaki saakoze bulungi nga Mustafa bwe yakoze nze nnyina ezange ne Mustafa ayina ezize bw'onoogituleeta ffena tuzireete tuzanje lutandaalo tuyinza obutasobola kweyogerako bulungi buli omu mukwate yekka buli omu afuneyo akadde ke era obwo obudde obwo taata naawe maama abaana bo bajja bujjukira nnyo nga bakuze bajja bujjukira nnyo ne bonooba ovuddewo ffe taata waffe yatuwanga akadde nga buli omu ayogera naye yekka n'omunyonnyola ebitakutambudde bulungi olumu naagaki wakiŋŋamba luli nakati kyozeemu olimba luli waŋŋamba nti bwekiti bwekiti netukkiriziganya tugenda kukola bwekiti bwekiti tukitereeze lwaki tewakitereezezza okusinga olumu lwe tubayombeseza awamu ekivaamu baga nti nzera bunaku bye ngenda okwogera byebyo nze makisi zange zibeera za wansi tibajja kumpuliriza kubanga ekyo kyoyogera kyekigenda oleeta appraisal bakyogera kiyinza kyeera tya okuzza motivation omwana ono okumuwa essuubi kubanga ayinza okubanga ate ayina batoobe abakulu be nga bakola bulungi naye kati wano omuwadde omukisa omuwuliriza ayogere naawe wano omuwanako oyagala omuyambako yeetereeza eyo gye munaava n'omugamba bwonaayita ono maathi ono wafunye 70 wafunye okulediti 3 naye bwonaafuna ddi wanu nenda kukuwa kino awo akirina awo mukirinamu embi gwe ruganda gwenkolagana muzimba bondi ogwolubeerera ono bwotaddewo n'omwana wo era awo ng'ali yekka asobola n'okukusaba akantu kayagala kati asobole kukusabira mu jawula nnene enyambala y'abaana baffe bazadde awo tuseetuse ayambala kali nomuwalabe mwana waalina akabina nga maama alaga taata nga nti mwana wange olabye alina akabina kale naye abaana bano bakyakula era tukyabateekateeka kituufu ebanaakula bajja kwesalyawo bye baagala ate era kituufu olwa bagamba nti omwana tomuteeka mu bihijaabu ng'akyali muto leke bwanaakula n'asalawo bihijaabu oba anaasalawo okwambaza naye olumuntu bambaza nnyo obuntu nga bwamutawaana ojja kubwambaza omwana ng'atalina kyategeeza ali innocenti nga nawe omuzadde tolina kyosuubira naye abantu abakyama ate gye bali abamulaba bayinza n'okubeera awaka bayinza n'okuba ab'oluganda bayinza n'okuba abatukozesa bayinza n'okuba ab'omuliraano bazadde mbasaba tutunuulire nnyo abaana baffe bwe bambala abaana bazze mu holiday amasomero tegabakkiriza agamu kusala bimeme yakusala nviri zitategeerekeka kati bafunye omukisa najja olwennyini najja n'akisala n'omuzadde n'ogaa engonyumye kiyinza okuba nga kituufu anyumye naye ekifaananyi ki kyoyagala enyewe gye tuvudde emabega twogedde miramwa ki gy'oyagala mu famire yo values ki z'oyagala abaana bo bakule nazo twogera bino tuyinza okugamba ekyo naye ngaezo ze values zewasalawo abaana bo bakukola nazo ebinajje wali maaso tojja kuba nagwonenya naye omwana nsaba omuteeketeeke bulungi enyambala ye aleme kwambala waliwo obupale buno obw'ekitundu abawala bebabuwa be bambala waliwo zino eza damagi n'otambula n'omwana w'omuwala ali mwesiwano ali mwesitu ali mu p6 ng'empale ya damagi wano ebisambi birabikala n'enjala aja tebazongerako enjala mwana muto allahu akbar walillahi alhamdu naye birungi oba oli awo naye twandigize tubaleka abaana ne batuuka eri mumaaso nga bakuze ne balyoka bagenda mu mbeera eyo gwe muzadde olwaire oyinza obutamanya ekizibu ky'oleeta naye mumaasabwe ekizibu kineneko ku mwana ono kuba tomanyi bigenda kubeerawo ntya abazadde abaana okubata ne batambula ne bataayaaya eddembe liyitiridde erisusse omwana omulenzi nagenda kasawe keri nasaba omupiira nagendakenasanere ne bagenda okulaba firimu so nga firimu ezisobola okugetinga regulatozezirabidde waka kuba awo osobola olaba
Mwana navayo nga amanyi bingi okusinzira ku byoyagala amanyi oba ku byoteekateeka mu makaago omwana nga yali badde akola kino. Obudde obwafuli mu bisenge by'abaana, mu bisenge by'abaana baffe, abaana baffe waliwo abazadde balina obusobozi nga waliyo TV. Mu kisenge mulimu TV, abaana balaba TV, babeera ku masimu gaabwe, Wi-Fi ali awaka, omuntu asobola okubeerayo n'alaba byonna by'ayagadde. Muzadde obimanyi. Waliwo bye baamunyumiriza ku ssomero. Kati baamunyumiriza ku ssomero. Ajja okubiraba kubanga buli omu alina essimu. Omuntu abeera n'essimu ekiro kyonna, waliwo essimu zitandise ne kuba n'abato, primary awo, early secondary. Muzadde nandisabye bawe essimu bwe zibeera ssaawa ssatu ez'ekiro, essimu zijjeeyo. Jjayo essimu zisigaze wano, onoosiba wano amaze okukola emirimu. Enkeera. Okusaba nga mwenda kkumi bamaze okusala akafiri. Awo boobaleze. Basaafinge, abaawawaka ku ssomero gwe baagataaga okukola, bamukole. Era kyetulizaawo mu rutiini ekyo. Ekyo kyennyini. Tewasobola kubeera nti omwana. Bwe gamba ajati, pulogulaamu yonna omuddu mu byaba asinga otwala. Yesuwa kigambo rutini. Omwana akola ki ku budde ki? Omwana wange akola ki? Abaana abamu babeera ku ssimu ezo n'agibeerako mulidde ssaawa ssatu mumaze buli abantu bagenze ebisenge. Bayina okulya emmere nga bwa. Abwali ku ssimu bwagisenze. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaakati bwagenda mu kisenge n'abeera ku ssimu neyeraka ssaawa kkumi. Laba mbu oyagala omuzuukusa ku kkumi. Osubuhi asaale. Tagisobola yaakagwawo. Omusana gwonna ne gutaba na makulu kubanga ekiro kyonna yakisibye ku ki? Ku ssimu. Yataddeko data ow'ebbiri akakakola okuva ssaawa ttaano mukaaga akakola okuva ssaawa mukaaga mpaka kkumi n'abbiri. Akabaka ebbiri ako akakola obuka akabeeramu ku MTN. Sikamanyi nze naye omusomesa olina okubanga okamanyi. Asula atunula nga baliko ako. Balabu vidiyo ne bagira kale ebyo byonna bibaononera obwongo bwabwe n'okuwumula n'okutegeera n'obukakamu n'okumanya bye bateekwa okukola. Muzadde ebyo byinza okulowooza nti tebikwatako bikukwatako bacekingeko mu kisenge kyabwe gye bali abaana. Njata eddakiika zisigadde ssatu. Abaana bacekingeko mu kisenge bategeere mu kisenge bakola ki? Ndi mukakafu nti ffenna tumanyi nti abalenzi bokka n'abawala bokka naye olwaleero ebitweraliikiriza bayinza okuba nga balenzi bali mu kisenge naye nga tebakyali seefu kubeera balenzi na balenzi oba nga bawala bali mu kisenge kyabwe naye nga tebakyali seefu kubeera balenzi. Kibanja tekyo kituzaayo one on one talk. Oyogereko ne muwala wo. Ate bw'omala. Ate nga toli mukambwe. Nina n'ezaabonna. Yes. Obukambwe bungi naye tebumala ate olumu buyinza okwonoona. Abaana tubaleete babeere mikwano gyaffe omwana yeeyogerengako nti nze maama mukwano gwange. Ajada umbali nawe okubuuza ekibuuzo oza ku maama ne taata niye yali badde asinga obba omukambwe. Eyali badde asinga okubeera nga oluusi anyigamu kukembeera n'agigiramu. Maama yasinga okuba n'omwana. Maama bw'atabeere mukambwe. Taata ne bw'onobeera omukambwe Olungereza. Taata ne bw'ono oyagala okukakkanya Olungereza ajja kusigala ng'omwana tomuyina. Maama yasinga okuba naye, maama yasinga, interaction zizo n'esinga obungi zibeera na maama. So maama bw'anaaba tafuddeeyo, maama yongeza akadde k'ogenda okuwa omwana. Kubeera nga n'omwana, Abaganda bagamba, mwana mubi. Avumaganya nnyo. Omwana omulungi. Aba wa taata we. Awa kitaawe ekitiibwa. Masha Allah. Kaakati nno munaye maama. Omwana oyo mwogera akadde. Ate omwana oyo olw'okuba ng'omukuza emyezi mwenda mu lubuto. Maama kazito waabu yakambeerako ng'ebisabiddamu bikusala mu lubuto bajja. Kale nkusaba mwongera akadde. Aveemu nga y'oyo omusajja gw'oyagala aveemu, aveemu nga y'oyo omukazi gw'oyagala. Someone is a husband, someone is wife. Abo bakyala b'abantu, abaana be tukuza, era baami b'abantu, tubakuze nga tubakuliza abantu abalala, bagenda okuwangaala nabo. Bakozi b'abantu, bo balina gye bagenda okukoleranga emirimu. Tomukuza ng'omukuliza mu nju yo, oba olina obusobozi bwonna bwonna, omwana oyo ekiseera kiyinza okutuuka n'agenda okukola. Ne bw'ana agenda okukola asobola okubeera ne mukama we omwenyumirizaamu oba ajja kubeera kizibu owa mukama we nga gwe alina obusobozi eyamufunira omulimu mukwano gw'omunyiivu munakuwavu olw'okuba nga wamuwa omwana ekizibu. Twebaza Allah atusobozesa okubeera wano wiikendi nate ne tubaako bigambo bisatu bye tugabanyeeko nammwe abali eyo ntumira abantu bange mwenna
abobumulaba za waka jana ukimanyi asma umanyi abalabo baagenze bitwebaza Mungu olwakadde kano n'ebitono tumidde nnyo madamu Sawya Masaka Parents Secondary School Senyange madamu Fatuma Nabikande nawe okutumidde n'abalabo n'abasomesa abali mu holiday nti ye tukendezeza kera nnyo naye tweddabule twetereze tutereze n'amasomero gafe abazadde bagasanga malungi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo hajati janati kayondo omusomesa ate omuzadde ebigambo byayogedde tosobola bigiraageranya na muwendo gwa nsimbi ate tulina wala jogenda bijja singa oba tobadde ku kusalamu hajati ayogedde twatandisa agamba okubeera nga abaana basamu obuvunaanyizibwa babuuze bye baagenda nabyo atugambye okusetinga rutini rutini ataddemu okuva ku makya paka kaongezi omwana mutayimu mwebudde mumanyise nti kino kigenda bera bwekiti kino kigenda bera bwekiti mama tata nonya nyo connection n'omwana wo kubanga agise investment kirabo Allah chakuwa ne investment yokweta genda kugwawo mirimu genda kugwawo promotion zonanga bozina office jatukesere naye omwana wo so ajatusaba Allah subhanahu wa ta'ala akutongerere obulungi bane tulere abana baffe nino musajja omu mkwano gwange ya agamba nti I'm preparing these girls for someone else to enjoy ndeka teka omwana wangu omuwala anaba amusisinkanye anaba amuguddeko abirenga asobola okweyagala nawe alina omulenzi teka teka someone is husband omwana omuwala agenda omusisinkana nga mutuufu si mamizi boyi hajjati omwana wo naafumbirwa mamizi boy ne lwana abaana agenda okumutwala ko otasoka buza mama mama hani wange yangaye mutwale ko autu mama na amalo concert nga mutwalewa ebyo nabyo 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 na omwana wo vunanyizibwa bobo wamukuza nga mama wayiwa wo mubiri obatatanga yo mubiri omwana tajja kusanga ebya manya Mustafa Muyingo sallallahu alaihi subhanahu wa ta'ala atusinkanye omulundi omulala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eno ye Salam TV. Adhan ngekutu.